mbadde nga ntunuulira embeera ya Honorable Segirinya Muhammad okuva lwe yadda okuva mu kkomera nga bw'afaanana ampulira omutima gukaaba muvubuka eyali ayogera ng'ali energetic okuba nga yenna afaanana nga bw'afaanana bw'atyo ng'akene naggwawo nesigala nga neebuuza Mwami Museveni kiki ennyo ky'olulunkanira ekyo ky'otannafuna ekikutuusisa abaana b'abandi ku kino abantu bwe batuuka mu myaka gyo bafuna kana abafuna okwekkusa mitima kuba byafunye ababifunye byatafunye abawulyanga ne bwaba bifunye tebirina kye bigenda mugasa tulina bakadde baffe okwata sete n'omuwa ku luno wiiki ey'okubiri bw'oddamu mu agamba zino zaaki wampa ku luli munnanga ate zino zaaki olw'ensonga bafuna kana amitima naye gw'atakkuta oli wannabaki n'otuusa ekikutuusa ku mbeera eno n'obeera ng'abaana b'abandi obafaananya bw'oti Mama wa Segirinya mukyala yakaaba okuva ng'omwana we akyali mu kkomera mpaka nakati nkakasa bw'atunuulira embeera omwana we gy'alimu omutima gukaaba Museveni kyennyo ky'onoonya ky'oyagala mu Uganda ekikufudde ensolo bw'ekiti abaana b'abandi n'obafaananya bw'oti ekyo ky'otannaba kufuna ky'otannakuŋŋaanya myaka gy'ofugidde Uganda ky'owulira ng'okyetaaga eki kyakufudde ensolo abaana b'abandi obasibye osa abaana b'abantu abakazi bamaama b'abaana abo b'osibye bose bonna bali maziga ku lulwo abaana abato bafudde bamulekwa abakyala n'obafuula bannamwandu amaka gaabwe gafudde b'osibye tebakyayina kyakulya kubanga yinginiya waka wabakwata n'obatwala n'obakweka gy'obakwese kyennyo kyo kyayagala musajja gw'ogenda kumaliriza bubi omaze ebbanga lyonna ng'oli mu kuserengeta buserengesi naye nga ku kaserengeto kw'oli okuŋŋaanya omugugu gw'ebikolobero simanyi bw'olituuka okulinnya akasozi k'ebikolobero by'okoze ku bannayuganda bw'ogenda kufaanana akaseera kaliba katono k'olirinnyira akasozi ako k'omaze ebbanga ng'otuuma naye ojja kukawulira bwe kazitowa nze kyembeerawo ne neebuuza ku myaka gyo gw'olowooza mu nsi muno osigazaayo ebbanga ki ennyo era by'okuŋŋaanya ebyo ebikufudde ow'obusungu ow'obulabe bw'oti ogenda bitwalawo musajja gwe Museveni oli mubi naye ogenda kumaliriza bubi mu mbeera ey'obuswavu